Kale, nze ema muli mutya kanzibye muli bulungi. Nzija ntunyumyamu ko once in a while. Content scope ekyuka nnyo. Naye abatugoberera mwe bala ba subscribing encha neggulo. You guys are great. I'm trying to build up something. Ekijja tukolera we tugenda awo maaso. Yeah. Si byangu naye nga bitambula. Bitambula. Muli mutya bannaye. Njira ne mbabulako batuwembula bulamu. Munza asiranga. Anyway. Waliwo ensonga etambula eya UCC okuwandiisa ba content creators like okubafunisa license. Ekintu kya license kino lwakuba nti batubakiwadde short notice bakiteeketeeke. Ekisooka kyabina UCC yagala ba content creator bewandiise ba YouTubers n'abala me I'll talk on behalf of YouTubers because gye magye ntegeera ebira sibitegeera nnyo. Amateeka gafuga broadcast wegali era nga twetaaga control ebya ddala ba YouTubers ndoza mu content creation ye sekita esinga okubeera disciplined and organized mu bakola content. Tewaliwo kuba content alimu waliwo abakola content wa TikTok, waliwo abakola wa Twitter, waliwo abakola Facebook, Snapchat n'abalala. Naye sekita esinga okubeera mu ba content creator abayivu abali well organized abakola shows eziri scripted abakola ebintu bitegerekeka these are YouTubers. Aba YouTubers bali empowered one ekisooka nti olwokuba tukola waka wa ssente ofaayo abantu obawe ebintu ebirungi. Social media handles and atisasula nnyo era tewali nnyo ba content creators balina nnyo ssente nga ba YouTuber nga ziva directly ku YouTube ku internet ye. Libalon zimufuna bintu bila bati ziba direct wali. Ba YouTuber ziba singo kuba ne sente generally. Ba YouTuber ba inanyo sente. Ba inamu siba inanyo ne ba inamu ku sente. Compared kuba content creators abasigadde. And then ne ubera bulango. Ba YouTuber ziba singo funa obulango obulungi. Like obulango obuliko sente obuvali winga ne bisigadde. Biba inama sponsorship. Ne market nene nyao kuba content creators ba YouTube. So YouTubers brief lebalinga bora ba TV omuntu nga ina YouTube channel abanga bora aba ina TV kumpi namba kubanga buli kimu TV kyezi ko so chikola e aba mtu ine ebima byo nebe tagi sokola TV production jitukola muba muzira baze tuze tuweza na bichi like you can do anything kubanga gadgets tuzina na bichi kwamba omuntu na YouTube obanga ina TV hiyo. So this is we've only guarantee eyagala ba licensinga kubate kamitendera one for the good intentions ziba kirungi kubanga tuweleza then kusaidia endala ekyo kusasula emisolo omusolo gwa mitwalo 10 omwaka si munene nnyo gusolo kubeera affordable bubanga ze bagamba kuba bagamba mitwalo 10 na gumu 10 tisobole ziri okay bisolo kusasulwa zinange zinako kuziba I can pay that money. That is if I'm working. Kubanga YouTube channel zikola. Season na but zisinga zikola. Season na nezi muzikola. So okufune je mitwalo 10 nozi wo kisoboka for the good of our production. So YouTube channel za Africa commercial zi handling ebintu ebiri dala ne biri serious. Zikola emirimu je nyini dala obulamu ne butambula. Era nga zi handlinga wabula okujjako emisoso ngejo je bagamba ati NSSF biki awo tatuna tuka awo basifu musaka bwe ku chala license cho tusoke tubere ku chala license eye mitwale 10 ruja gisobola na yebo ngama ati teketeke NSSF na biki abasinga tabana tuka wao kakato jasanga YouTube channel taina ngeri omugwe byonna gwe editor gwe cameraman gwe presenter abasinga bwe zikola aba labaina busimu na bitiye kati NSS wagena isa solani idalo ndawa then ya bala tebafuna senti kuchano zawe nga senti bazifuna mbulango just bwe na bafunye yoko abasinga bakola losses ichi byalo nyinde zikola senti ezikola zikola nina tezikola. So echo cha NSSF a home jam tusonywa tugende mpola mpola tugende mpola mpola so kutambule kuchala license wali. Lwaki okulayisa singa kulungi nti kijja kutuyambako kusengejja
noku phasing out nti omulimu guno mulimu ddala tukera kugukola kufuna mu ssente famire zaffe kwe zitambuliza obulamu like obulamu bwaffe ffena abasigadde butambulidde ku YouTube up to now fena YouTube yetumakinze yetuleetedde ebizibu like bangi banamawulire bangi bavudde ku zitv bali ku YouTube kwegamba sente za YouTube zakagwirawo bw'okola bulungi awo ne balaba ebintu byo akakadojja kafuna life will move on okitegeera so kyetuliko ensonga eri just emu nti meeting so for that case I'm with them but it's okay let's move on with life tujja kwewandisa mpolampola mutuwa obudde kwekyo kino mwakitandika 2019 fama pula twewandisa ddaze nga njayina da lifestyle twali twawandisa dda company mu UCC so byatandika dda 2019 tebyaleero tebyakajja afetudde nga tubimanyi tebabyetaaga of course tukola tukuba n'obulango tukola zi commercial break tukola broadcast yeddala abantu abasinga obungi YouTube channel zina program kati olinga na weekly program Monday Tuesday bla bla babikola kitegeera so zimanaging out by professional kitegeeza most of us know what we are doing mbamanyi dilo enendo vuma omuntu dilo engendo okuwayiriza kati ffe tubimanyi some of us understand that abasinza okuno n'omulimu guno gwa content n'obuvuyo biri ku TikTok eyo olw'okuba nti yo tesengejja teriiko kulondamu wekasooka kwata simu yo ng'otuula ng'osamba kintu so TikTok, Snap, n'awasigadde be batali nnyo organized kimala but eno ku YouTube people are so organized people work to oli amanya nti YouTube mulimu gwange nkerawo kukola buli lunaku nga gw'obaokola omulimu gwe gy'owangaalira so kulwekyo we have no problem with that.